table. Justi, chenja kalo gamba dize ya Luzinda. Tatia, umzaji chintu wabaya simi, umanipa gamba atunda yolesa ya kolachi, ya mazawa mangu. Dize ya wayolesa, katufunye ba customer. Toba guba, fresh daddy umzaji ya kuagala, ate yangami mbuka funa kuagala muka baby, akuzali mwaka zungu kakala. Uchitegira mbozo ulabirida fresh kid ulu unji kuwanga fresh kid yetaga mami ngatera na imu yimbi. Ngatesi komedia ni ngoli mami njini. Mbuya uchitegira so Desire Luzinda tukunonya. Wakala at least umusajia mweo kakolabu. Muyimbe muko babiri. At least agamenti tuwa imba kone Desire. Nenge chitone cho. Ufana nyera azberabu isa ngamu na alaba na gamba na eche tufomano na ina talenti. Kai, soko tuguli. Mafumbi zuri iba, kwa maziki. Esema. Ngenoruna kutelewa kuhita huu, mwuzi, ya kumitana na mso. Ata ulo mwibi wa MC Cuts, ya fulufu miwa kumpi umaizi gumu, na yenga ducha hati mabega nyo, ulo mwibi wa Kumuga ambanti no business bulijali munga manager katuwazo fresh manager. Ntine bintu bino bibabya competition. Asingo obwa kabi yabera ku chat, yabera ku top. Akoze nyo yabera kuchi ku top. Sawa zino obadde nawe manager nga nawo to baba yimbi bo baveyo. Nemu kama tabawadde mukisa omuyimbi wange gwalina. Sokiriza kubanga naffe waliwo olubiseera ebimu omuyimbi wo wabeeranga kwali ne tumuleka waleta fiye tetwa mugana n'okola sente nyingi nnyo ne bana ero badde obaleese nga tetubaganye ne lwakiggwe ffe abaffe oyagala obbagaana olw'okuba gwaza nnya ku TV kyogamba ne nzija nange ne nsaba omulimu nitandika okupresentinga awo ne ŋŋaana okuzannyanga nga nze ŋŋaanye nga abantu si be baganye owulira bulungi so kye njagala nkugambe nti nno abantu bano betukolerera ke katale customer oina kufaayo nnyo okusatisfyinga customer so kati gwowulira oyagala kwesatisfyinga ne badijje bonna dijjaza oina zannya bantu bibanyumira so si kuzannya gwe bikola kicyo bala badijja abasinga wakabi tebafuna mirimu teba okitegera kubanga azannya ebintu nto ebitasoboka n'azannya nnyimbe ze wayagala abantu ninga tabantu bagala zino nnyimba ze bamanyi so tosobola lwanisa kintu rede kihiti nze bobango gama mboli mu music industry omaze banga dene ebanga dene lyo mazemu kino kyakulabisiza kitegeeza ye gwensonga lwaki mukotogedde abayimbi ye mmo musudde babafana musudde bagenda ogule motoka musudde buli omu kubanga mumwogera yogerako mumutambuliza kama ulira amabi mukwatagana ne ba manager abalala ne mukolawo mu create you turn into how do we call it a cartel under what they say a cartel under something so you're turning into a cartel mu music intim mu ugundi oyote tujamuza nyato mu office ne mono na business za abantu abalala ne nkubulira lero mulimo ogwoguliko na ye nchato guliko na ibintu bibajjo okukola mulimo ogunga toguliko kijja kuba kizibu platform ezo ziliko kuweereza abantu so si kulumia ezo services zino kwenjoyingibwa buli muna Uganda. Sigwa asalawo ani agenda okufuuka star. Katonda yasalawo n'abantu abali mu nsi eyo. Olimba lwa hiti nze kibaita people power. Olimba lwa hiti nze kati luli sawa zino just lunaku lumu lulina emitwalo ebiri. Gulu abayimbi bo lukyalira ku nkumi mmeka. So munange kula NNC twagala obeeremu nga naffe mwetuli tunyumirwe ne gwe bono oyagala obeeramu wekka. Naffe tuyina family, naffe tuyina ebizibu nga naye bw'obirina. Naffe byoyagala okwachivinga, naffe tubyagala obyachivinga. Ate tukola omulimu gwe gumu. Sebo tukusaba n'obukwetonda. Wadde oyina amaanyi mangi, naye ate amaanyi gaago era abantu be bakufuula owaki? Ow'amaanyi. Era abantu abo basobola okuggyako amaanyi ago n'obeera waki? Wa wansi. So tubadde tukusaba munnange ffe tukusobola oli w'amaanyi nnyo oli w'akabi oli international. Nemu na ife tuleke wane ntunyumirwe loko ya fe. Mumbere international. Mugere nzungu za mwe. Ife we have no problem. Neche tuwagala, fe tuwagala tukole. Esente mu Luganda lwa fe.
kali kali faga naka soko tuboni kubigambo vyo yako naribu katoro kwa amba jilenga muna katimba ya bate kubira kunaga ganti asura kukua sendi nenga sendi za kwa dembo basi gamanti akugurudila wawula kuburi mwabu idaga sendi anti kati echo kumpa sente agenzo kwagala kumpa sente nga chinzo bachirirete kubanga bavubuka yes tuli bavu tubonye twabo nabo na dat okumale banga chidene nga tanna chizula anti abavubuka tuli bachi tuli bavu kati bwachijukira sawa zino nti no kalifa ndi mwavu ku ngobululu butuse mba nange mwewunya okitegera kwanga buli era fe tuli bavubuka tetunakola nnyo oshitegera ne kati bajana gama nze kali fund representing abavubuka nga 10 abali emabega wange so bogama mbu kalifa mwavu bogama mbu liwa kuwa kalifa kitegezo genda kuwa bonna so kitegeza kisichagala kumpa mzee nzichagala kumpa kubanga zompa oina ozijja kati nange njagala ngine nzijire yo kubanga bono wanze abenjagala to kuchikirira eri tujibote bajja bela satisfied njabamba lidemo luchi olukwe isente zonga mpaza achi yinga zimpangani zigwata yagala no yagambe ntino ichukuleta mu politics sagamba ntino ba mbuno ye yagambe ndi politics game ni nyo njoy obla na agamba nti omuyingi demo test kola munsi mbi bwango nonya sente ane data politics mulimu bokolo bulungi abantu ne bakusima bakusasulwa okitegeera wabulanze ndiwo kugenda kulaba nti waliwo ebbula lyemirimu mu baana berubaga akikoze akoze wuki aina plan ki abavuka tetulina mirimu nze kale fagula bano nange nasoma nindi mbino bya kweyia kati waliwo abalala bataina talent esobola kweyia ngate era nabo basoma tebaina michi so kati nze ndaba abo bantu batakoze eki batafuddeko so okugenda mu parliament nze sigenda okunoonya sente wabula nnoonya kufunayo opportunities nze nsobola kunogolayo ne mmegulira ku bavubuka bannanga abali rubaga baba tasobola genda mu parliament oba tasobola kuba na maanyi gasobola so nze njagala kubeera ddoboozi ly'abantu berubaga nti bwe ntuuka katolo bwama oba batuuka wa president oba babekulu atuuka wa president boogera ku nsonga zaabwe bonga ki njagala kulyamu bampe nkole ki nze njagala ntuuke wali bampe nti Range Rover yiyo ukadde bina ogemuzeeyo ukadde obwo bina bumpe ngene mbuwa baki mbukole mu projects mu ghetto abana bakulaakulane security yeyongere kubanga insecurity eretewa unemployment kyovula abavubuka bettanidde nnyo okutugaba nabo olw'okutwala bu boda boda okutta abantu kuba buyondo lina mu bako just okitegeera so, ekyo kye kireeta ebyo byonna bula lya ki lya mirimu zinjagala ezo sente bazimpe oba katolo bw'amazaafuna zinyambe ko kubavuyimbi banna kumanya kubavubuka bannange bakula kola nyo bulamu bwabwe bave mu mbeere embi eyo yokulu kwa kati tebayina hope bavuka betaga kulaga nti no bali obulambu sobolo okukyuka ne muzeyi kali na kule bulo omuyimbi langa mu enga ya chikirida chadondo pisto bobi wai yakozi na de na le taba bakoli ne ta sase no kubenda ngaba bakole midimu ya people power na yiti kwa kula biyo era ili nya dio de bia yo bidwa ko bande bakuganti bakwa de chifo cha coordinator tibanta demu kubanga nze kalifa nze ndi independent era buli jonga bwemba gamba kala zange ko sa black and white akabonero ngato yes I was inspired by Bobi Wine okuyingira politics ne na mwina, I was inspired okujanga independent ngabo yajanga ali independent na jana alete ekintu ki ne kifuke ensonga nange bwe nina idea yo nti no nyinzo okubuliramu mu muyeye so nange ne ngamba nyinzo okubuliramu so ne ngamba nze nganze njagala nnyo kutandika ekintu ekiki ichange njagala nye nyumba jemanyi nti omusingi gutandikidde wanu gutandikidde chi so kati nganze kalifa nchali independent sirina kibiina nti kikino kyenzijiddemu
njagalanza abantu bangabe kabo wabantegere ngani nganze fani wa kalifa omwagizi wa kalifa okalifa okole mini mujo ya gala techine tagisa kubanga nesize kala bweti oba kala bweti wetaga kalifa ngali kumagezi ge ngali kubwongo bwe ngategera najja nakole ebintu nga waino bikola chi ubikola kubanga at the end of the day ojja kweka nga nti obe kibiina kyonna mu ebyo bibiina ojja kweka nga tebirina muntu alina amaanyi nganze muntu mugezi nganze muvubuka kwegamba yesimisa ngani nganze ngojja kweka nganze nganze kalifa ninawo nange rese yange na ye mba wagiranga abaki ngabantu tewaliwo gwe nyoma bulimu mu HT wa mu idea ye wadulumu nyinzo obutakiriziganya na ki na yo sonze kalifa nganze ndi independent anetaga usubulu kujja nungamba kalifa wanwalu ensonga bweti ne bweti ogira byotya nimbye kubana nge nina amanyi gachi agange ngo muchi ngo muntu ndi wekabo wa ndi mwana wechi so kalifa otandike Era nze nange ng'omuntu amajja gange genina n'abantu abanzikiririzaamu ndaba nga tuli ready for kusimbula okubeera nga tuli byaffe nga ffe kubanga ffe tutegeera ebizibu byaffe ffe nga ki ngaffe ebituluma oba ebiruma abantu be kabowa nze ndi mwana we kabowa wenkulidde wenzaaliddwa ebizibu ebituluma si byakubeera mu kibiina gundi oba kibiina ki wabula ebizibu ebituluma unemployment abavubuka tebalina miki mirimu so nze strategy yange gye nnina njiza nti okutuuka eri mu parliament abantu mbagambe nti bannange abavubuka tetulina mirimu embeera yetaaga okukyuka mwetaaga mutulowoozeeko mu mbeera bweti bubadde luli mubadde mutuwa bajeti bweti ne bweti kati mutwongereko mutandika okutondawo kubanga abavubuka abamu tebaasoma batandika okuteekawo institution zizi ne ziri ezisomesa emirimu ng'egya olding egya welding emirimu gy'okukola sabbuuni kola obuntu ntuntu obwebwe kati labanga zino studio zetwakola bino tebabisomesa production tebamusomesa okitegeera okubeera MC wano mu Uganda tewaliwo masomero gabisomesa okubeera comedian tebabisomesa naye ng'ate omuntu ajja bamaliya ki ne bafuuka baakabi ne batandika ne bakola sente ne bainspiringa n'abantu abalala ne babiyingira abaana abandi kubye bannaabo abandi tuze bannaabo olwa bodaboda ne babanga bafunye emiki emirimu so njagala mbere kiri eri bafaani bange n'abawagizi bange nganze bwe natandika music njagala bafaani bange bampagire ngaani nganze kalifa omwagizi wa kalifa yajjo wagirani kalifa atawagira kalifa sirina buzibu olifuro kuwagira omuntu gwokola ki ate sijja kunyigira kubanga eyo ndowooza yo nange nina ndowooza yange ze ndowooza yange kalifa ndi independent kalifa colors nkozesa black and white naye nga nsobola okukolagana n'abantu abalala bonna abeera zze gye nkola ki gindi kubanga nze ndiwo okukwasaganya bantu siriwo okukola ntalo kwawulamu nti no mugende side eno mugende side eno abantu bapepo power mbetaga aba NRM mbetaga aba FDC mbetaga aba kwa the end of the day ndi mwe bintu bibiri ndi mwe mukulembeze atendi mwe muyimbi omusanyusa so abo bonna bafani bange singo oli wa NRM omuntu abankubidde ngali na birthday party ngenda kuyimbira bana be ezo sentence gane kwa kubanga wa NRM oba singo wa people power mpita kumbaga ye ngane tulokuba people power FDC singa abampise nyimbe ku show ye nsoke mubuza kubanga na buli omwe yo joli otunda ebintu buli omwe abatunda maduka abamba tunda boda boda bobo genda kuguza omuntu ekintu banga mugenda kwegula ke ekintu eyo bamuwino ngogenda gule satu osoka kubuza muntu nti guli wa NRM oboli wa people power ndio kenguguze ukitegera naye ate nze olw'okuba ndi mulimelight nze oyagala ŋŋaana okukolera abantu abalala ŋŋaana okufuna ku ssente at the end of the day nja kusigala awo nga ki nga siina mulimu no saagala abavubuka babeeremu eyo mbeera saagala mbeera ya ntondo okitegeera bw'onookola entondo ojja nnyiiga obusungu tobufuula ensonyi tozifuula obuki obusungu so njagala ffenna tubeere ba entrepreneurs okukozesa nga opportunity ebeera ekola ki ebeera eriwo gw'oba olaba nga kiri kyekikolera
I respect you. Era kubanga no Uganda, it's a land of freedom. At the end of the day, to agala ku embracing a policy ya democracy. Democracy chechi, buli omu ali free okuwagira gwayagala. Then asinza abantu abangi yabera winner. Okitegeera? So njagala bafandi bange mbagambe nti no ku mukolo ogwo saabaddeko kubanga tebampise ng'omuki ng'omuntu ate ndi muntu mukulu ebintu webityo leera bwakuyita tosobola kukola ki kugaana naye nga bonnamba w'ekitiibwa buli mu era mbaagaliza mikisa kubanga nabo balina ekiruubirirwa kye baliko nze obuzibu bwange katolo bwama obuzibu bwa Bobi Wine Museveni. Last message eri bafani bange tebabatiisa tiisa Central Redens irina teri agenda kutusasula muve ku by'okwesimba ngenda kwesimba nzizo kubeera eddoboozi lye rubaga nzize ebintu ebirala byonna tebinkwatako ebirala tebinkwatako mbabuulira ebinkwatako bintu bye rubaga so nze nzize okutetenkanyiza okuyiiza abantu be rubaga embeera embi eriwo tubeeka engeri gye tukola ki nzizo kubeera bridge oba olutindo olugatta abantu b'omu ghetto banga ab'erubaga neri mu system gye batya mu system basobola okutegeera basobola okufiibwako bategeere ebizibu ebituluma